Twagala omusajja gweta Diiki mulabyeko wano atulagiridde side jangu Diiki tone sempijja Diiki tone sempijja yakuyita wano wewe banaye era muganda wange Diiki kiki naye nze obuzibu bwange ngera yonna okuva lwe twakola ebivvulu nategeka ekivvulu kya Christmas kuba beach nategeka ekavumba nga lumu ebivvulu byonna ne babiggala esente zonna ne zikola ki ne zifa. Kakati nakuganya okujja ne bannamawulire ekintu kyokoze era kyokoze. Kino ekintu ekyali kyankiso nti noweekisa kati laba akazigo k'olimu bw'ofiire ntukusanga oli eno ofiiridde eno. Okubeera mu nsi ng'oli mwavu oba olina mugaso ki? Nedda kati kyaki kwekwesa toleka abaana ewaka. Kwekwesa mabanja abantu bannoonya baagala kunsiba. Nina emisango mu kkooti e Mengo, nina emisango eri ku kkooti y'okuba Lintuma. Awo wonna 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 abantu bammanja ssente mpitirivu. Okitegeera mwami Tone? Tone gwe Diiki mpola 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 Diiki kakana kakana Diiki kakana kakana Diiki kakana kakana Diiki kakana Diiki kakana. Sigwe wagenda n'ogamba nti bagenda tulira sente zaffe ati sente zaffe ziriwa. Sente zigenda ate wulira Diiki Diiki ate nze nkunoonya ate nze kunoonya kunkwata mataayi ate nze kunoonya kunkwata mataayi. Okimanyi nti Chairman kati nze munoonya kunkwata mataayi. Ono sijagamba nti agenda president. Sijagamba nti agenda president. Tebamuwa sente Diiki. Omusajja ono tebamuwanga sente. Kati ffe lwaki tubonaabona okutuuka bwe Diiki tubuulire ki ekyaliwo? Ekyaliwo ssebo nze najja nagenda newola sente nga ntegeka ebivvulu byange byali ebivvulu bibiri ate nga nali nakava mu kivvulu ekisooka ekya Idi Bobi Wine bamusibira eggulu sente zange ne zifiira Forest Park 9 million zafiira ku Forest Park mba nakavaayo akomyewo agamba nakyo ngenda kikusasula ekivvulu kye ekyafa nga bansibye nga ampa ebivvulu ebirala bibiri nkwata sente nazo wana bwewoza omusajja bamuyita Ibula ali mu kigubo ne muwe mu nnyumba yange ne nyimusingira nembogamba nti ennaku z'omwezi 25 Christmas jangu eggaba beach ku mulyango nkuwe sente zo nampula sente nentwesizaamu nensayininga ennyumba kati ennyumba bagiggala bagenda gitwala nenziruka buddusi kwe kudda eno mukazi gwe gye mulaba gye ndi nekweseyo abaana bange tebalya tebasoma babonaabona. Lwaki babonaabona nga sente zange nazikola saazijja mu gavumenti nti nno baazimpa bubi nazikola bukozi nenja nga nsetinga kati essaawa eno ndi mukubonaabona. Lwaki mbonaabona okutuuka ku kino? Lwaki afudde tazinga? Kakati nze kyendowooza oba tufa tufe. Nze kyendowooza ku mbeera eriwo kye tulina okukola kiri ekintu kimu. Tugenda Diiki tukyali wamu. Diiki soko kakana Diiki tukyali wamu. Olwaleero lwennyini nnyini. Tukyalina omukisa ogusinkana abakulembeze omulundi ogukola ki ogusembayo. Singa ekyo kiba tekisobose obweyamo ebyatambula byonna nze mmanyi bulungi nti tugenda kukola abantu bano bakole kuba Bobi Wine mweteefuteefu okuyimba abantu bano bafune ki sente zaabwe. Oli bwe bwakola oli ng'akubanja n'omutwala gy'okoze. Olaba edda bamanyi nti ono yajjayo ssente. Bamanyi nti natwala ssente. Tetujjanga ssente yadde. Njagala nga nkakasa bannamawulire. Natuula ne pulezidenti bwe nti ne nnyonnyola pulezidenti direct. Nze kyemanyi pulezidenti tasobola kulimba. Mukamwake pulezidenti yagamba kalugendo waabwe oyo ngenda kumubaddiza naye ebivvulu birimu obutwa. How much? Honorable Peace Mutuzo n'amuddamu 1.2 billion n'agamba oba natunda nte zange kalugendo waabwe ngenda kumubaddiza n'okutuusa kati Diiki n'okunkwata amataayi alowooza mu ssente zaabwe nazifuna. So kati nsaba busabi tulina memba omulala ali mu kkooti essaawa eno bannabwange bamututte ne Luzira Yasini Kaweesi. Tudduke ku kkooti e Makindi. Ennyumba yo eri ludda wa gye batwala Diiki? Eri Lubowa. Eri Lubowa. Ate y'Ennyanama? Ey'Ennyanama baagitwala. Bakakutwalira ennyumba bbiri? Bbiri eno naye egenda eri mu lusuubo. Kati nze kyensaba. Kati tukole tutya okulaba ewaka we webatwala? Simanyi kye mugenda mukola naye. Ani ayinza okuntwalayo? Simanyi. Ndagirire omuntu antwaleyo ewaka. Tewali baana, tewali mukazi, tewali bantu bonna. Bonna abaana abamu bali wa muganda wange bonna bantu bapaaladde ebintu byonna byayonooneka dda. Kati tukole tutya Diiki? Naye nze mbadde nsaba. Chairman mbadde nsaba. Olwaleero lwennyini nnyini olaba. Ngenda kusala amagezi okulaba nga nnoonya General Salim Saleh. General Salim Saleh bwambula wawerese creation, ngenda kunoonya deputy we Major General Eric Kayanja, naye nkimugambe bwe kigaana ngenda kusala amagezi bankunga ba promoter bano tugende ku State House Entebbe tutuule awo banzijeko olukongolo olugamba mbuno nze ya sente z'aba promoter. Ba promoter mwenna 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 abagamba sente zammwe nazirya, mujje munnoonye tugende ku State House oba Ntebe oba Nakasero oba tugwa mu kkubo lya pulezidenti, mutegeere nti kyemunsiibako sente zammwe tebazimpanga, tebampanga sente zammwe ba promoter.